byegwe ne General Muhoozi. Wanda genze nani? Ne General Muhoozi. General Muhoozi yabadde Rwanda. Ante ne je yalongosereza. Namulabye nga naye akutoola yalongosa. Yatandise nga tannaba kulinnya nnyonyi genda. Tannaba kulinnya nnyonyi genda. Yes. Wayonjeza. Nabadde Bugiri. Ne Bugiri wadosobola okuyonjeza. Ne sa nakoze nakowa kamera ku nakowa internet. No, but you've not answered my question. Nakikoze. Wayonjeza. Nayonjeza. Well, okuyonja kwatambudde ku kyenyo. Okuyonja, it was a good exercise. Nenga bamanyi government ya Uganda ekola ebintu nga teyetegese. Mwakoze ekintu ekirungi ekya bulungi bwansi. Kubanga e concept mwagibako na lebo bali mwezi na buli dayogera. Bali mwezi atambudde ebibuga bingi, atambudde ensi nyingi, alabe ebibuga birange gye bikolamu ekintu ekyo. Era twebaza Prime Minister we Uganda Honorable Nabbanja Musafiri Robina. Oyo mukazi majegere. Sinakugamba omuntu wakola obulungi ne ku radio nkola ki? Nabbanja mwebaza. Ayina omutima gw'eggwanga lino. Honorable Balamu ayina omutima gw'eggwanga. Namera ayina omutima gw'eggwanga. Thomas Taibu ayina omutima gw'eggwanga ani omulala. Damulira afande. Afande Damulira. Afande Magambo. Afande Magambo. Be basajja abayina omutima gwaki? Ne muleta program zino nga temwebuuziza ko bannansi. Omuntu enampuliza ku radio 4 enkola akolana kuba kusajjusa abantu. Mukatuna mugulu enkola gye mwakoze gwayonjeza. Kasasiro wamulese kukuba awunya. Abantu bagala kudamba lwala Ebola ne kolera. Ekibuga kino kijjudde. Ekibuga kino kijjudde ntu mulinga ba promotinze Kasasiro. Mubaje University tugamba think ahead. Kiringe kyabagudde ko. Wachi baita ale planning. Tugenda kusoloza Kasasiro ono. Tugenda mujja tya mayumba g'abantu. Do we have a means of transport nga gwe muyonja gwe batwala? Ompula bulungi. Ne mutakola bintu gafule. Ebintu ebisinza okuleta government eno obuzibu. Tebina ba plana. Abetaga ku planning eggwanga nabo betaga ku planning. National Planning Authority. National Planning Authority simanyi mulimu gwayo. Kuteekateekera gwanga. Eggwanga liringa ite byo benyira bateekera eggwanga betaga kuteekera. That is powerful. That's what I'm telling you. Abateekateekera benyiri betaga kuteekateekera. Oba betaga bo benyiri kubateekateekera. Abakulembera eggwanga nabo betaga kulembera. Ne baleta ekintu nga kirungi kitya. Era kifundikira kivuddemu ekibi. It was a good cause. Nange nayonja. Twayogana ba promoter bulande bayonja. It's going to cause a serious outbreak. Kuba netonya mukati ba. Kati enkuba netonya obwana obuto bulwala kolera. Obwana obuto bulwala Ebola. Buli buchafu yita ku makubo Kasasiro. Mulinga bavumbudde, mulinga bakoze oboleso gwa Kasasiro. Tulinga bakoze omwe. Mwagwadde munkolesa Kasasiro. Muloza Kasasiro bamugula. Kati Mubaje University before doing that national ID cause mwino kuteeka nti you have to come up with a backup plan. Babikunganya babiteeka. Tubikunganya Kasasiro yandibadde na Mubaje University tufune ekifo. Kasasiro yandibadde tumujjamu products endala. That's how a country can develop. You get what I'm telling you. But what was their plan there? Their plan baakikoze mu gafula. Kupapiriza. Twandi batwafuna daba investor kyabagala Kasasiro oyo. Twandi tugaba na Uganda Kasasiro nga twayogana state council kubanga state council kuma Friday. Okusomba Kasasiro. Twandi tuyogede ne state council tubagaba ne kunakula Saturday mukole. You get what I'm telling you? Nga twandi funyo mu walabu bamanyi okutransforming Kasasiro into something. Twandi engaging all stakeholders from LC1. State council not only Parish chiefs, MPs, doctors, cleaners, tuina eggwanga lya fechafu. Mpise mukawempe n'enkwata ku. Kakati ze mpise wali mu nkere nga emyala gye nyini gyazibikidde Kasasiro. Bakasenga muli. Of which is a good cause, ne Kasasiro ali kukuba awunya. Sasira abantu abasula mu ghetto. This country needs people like Badjo, who went to university to learn something, not to learn everything. Tuyiga buli kimu. Because it was a good cause bulungi wansi mubi. Ne ate bulungi wansi yavudde mu bubi bwansi. Obubi bonna buli ku kkubo. Bulungi bwansi. Yavudde mu bubi bwansi. Obubi bonna bujjudde ku kkubo. Tulinga abatayina local government ministry wana wane etulagate we plan ne KCCA. Where is the ID of KCCA? Nabbanja yakoze ogugwe n'abakunga. Kati gwe ID wa KCCA mubadde mutandikirawo mugambe tutwagala Kasasiro ku kkubo. What does the ID Prime Minister yakoze ogugwe? Nabbanja tetumunenya yakoze oguki? Ogugwe. Kati ID wa KCCA abakwata contract eziyonje ekibuga baluwa. Baba yambi ne babakunganyiza Kasasiro. Where are they now?
nesente zigenda mu local government town councils where day era balinga nabanja aveyo tebanange mujje kasasiro ku kkubo. When will this country develop institutions so that they can learn themselves? Prime Minister yakoze ogugwe nakunge gwanga nabagatu tujjewo kasasiro kati these agencies zirinda sente kubba kati ojja kola wali omuntu agenda okwata diiru tize kasasiro alemedde ku kkubo mumpe mujjewo. Lile gwanga lyafa kungu. Egwanga litaga kibaita factory reset. Litaga ma patriotics. Zesira patriots. Sira kwa gwanga bakwata nationalism bakusomesa kwagala egwanga lyo. Ekiziba kirese gwanga buli kimu kya Maria Gansimbi. Ne kugamba tuli ba nationalist. Nawo waliwo diru. Kati mukuyola kasasiro wagenda kubaawo diru. Wali waina chikampani chikagenda chiwandisa. Abagambe luku zilina abana bagenda okujjanga kasasiro ku kkubo. Ba mafia babiremu. Ndabikosa Minisita Lerunga batambula n'ebimotoka bagenda bayo. Agezaako yomukazi nagambye nabbanja agezaako. Naye lokoka eggwanga lyafa okuva ku LC1. Tulinga batalina bakansala, tetulina ba MP, tetulina ba RDC, tetulina ba DISO. Kubanga it would have been a national cause obuyonjo kintu kikulu kungu. Ebimotoka bya kasasiro biriwa. What mask. That's how can you call out? How can you call out such a big program without plan B? Which country is this? So that means bagenzo lagira abantu okunganya ebisasiro nga teba ina nteekateeka wa kasasiro gye bagenda okuteeka. Bwe ngamba bajje mu Bajo University nga abantu banyiga. Bo badde basuubira ki? Simanyi ate kasasiro ndabye tebana Uganda bakyafu. Kasasiro gye yavudde saategedde buli juba mukwekawa. Bana Uganda babanga basula kasasiro. Kasasiro gwenda bye mu kibuga simulabangako. Deba na Uganda benyini bakyafu nga abantu okweyonja. Oba wotayina kunenyeza government. Ndwaki? Kubanga nayo mwenyi weewuunya kasasiro gwola. Oba oli awo nabo bakitegedde nti baba treatment ejja kuba mungi bwati. Kakati si mungi bwati. Kibyo kugenda mu kintu nga tumaze kumala. Nze bwentegeka ekivulu nenga ngenda kutegeka kengisa hekololo. Singa abantu tebajja how can I recover my money? Nsobola okunonya insurance. Nsobola okusala tikiti wansi. Nsobola okusala sente. Nsobola okumanya kino nkivaamu nti otagenda luzira mukomera kusigala mabanja. Kati government yonna entuufu ey'abantu yandibadde gasinga kasasira yitira ku kkubo. What is our plan B? KCC yandibadde yagamba dda abantu contractor temuteekayo bimotoka ku Friday. Bimotoka mubikole paka Sunday. Musombe kasasiro ennaku 2. Mumusombe Saturday ne ku Sunday. Kasasiro ave mu ggwanga. Ine gwanga lirimu abantu nti babbi buli omwalowooza kubba watafuna tasobola kwagala ggwanga lye. That's why abakulembeze be mulonda bonna beefaako bokka. Kati abaka ba parliament bafunye sente za parliament tebasobola kujja kuyamba bantu babe bagenda kufa kasasiro kubayamba nti nze omubaka gundi ntaddewo emmotoka eneesomaka kasasiro mu constituency yange. Baba wadde sente z'emmotoka milioni 315 bonna bajugira budigizi. Bonna basanyufu bakyakala. Afunye. Olubinala baguze 315 baba waddeko 3 then basigadde babanje 15 babanja milioni 15 naye bakambwe baze baganazo muzituwe. Kakati bonna Uganda avyo nagabba gyewalya. Kakati zinalya biki nga mufuna sente za iPod, mufuna sente za parliament, mufuna sente z'emmotoka nga tetusobola nagamba nti katuyambe eggwanga liri mu bwavu bungi tuteeseze eggwanga kale ffe tubayambe tusombe kasasiro. Eggwanga lyababbi buli wa mukago olusembe tugenda kuyolanga buli wa mukago olusembe ate nakyo kifu bwe bati balina pulani ebyokuyola babiveeko kasasiro abeerenga bwabadde kuba kino kiri waasa okusinga ate biri ekifu kyekiriwa kino ekyokuyola budde wa mukanga tebalina pulani olusembayo mu mwezi nkubira prime minister w'eggwanga omulanga ayogere ne KCC ba KCC iddi ne bali mwezo mwetume mukikolenga ku lwa bulungi bwansi nammwe buli luguudo lubeeko emmotoka ezisomba kasasiro. Kuba kino ekibuga bayonja mu kibuga buli city council weeri meya kungompulira meya batawuni kiraka betume bagambe disi tujja kusaddaka ng'emmotoka za district bayisombenga kasasiro buli lunaku buli Saturday. Naye abaana bagenda kufa kati kiteebereza omwana omuwala ow'enkere abakazi okimanyi bafuna mangu infection asitamu okufuka bwati najjawo obuwuka 1500 obumuyingira mu bukyala n'avaawo ng'alina infection omutwalo gumu akula ekibumba kyavunda agenda okutuuka ku myaka egizaala ng'afa bufirwa infection za kasasiro zemuleseko okkubo. Abakazi b'embuto abafa olwa kasasiro oyo. Endwadde ziva mu bukyafu. Mugamba muleta buyonja te mupromotinga bukyafu. City council where are you? Town clerks where are you? Kungo ebintu ya Uganda bikwasa ennaku. Eyo nokwe kulemberwa abakulembeze abatali ba mulembe googo.
Kati singa bade bamulembe bafunga mabajofu balida singa ekyo twakisalidde dda amagezi kwanze manyiti obwana buno obufa obwana bwina wiki immunity ndi obuchafu bokka ekiziro okuunya obuunya kwa kasasiro ku dismantling omwana obwongo nakulanga zolo ekyo kivundu ekigenda kuwonga omwana agweddalu kivolanga balalu bangi bali kasasiro kati ndoza bali sa project esula abantu ddalu chemically eyo chemical ziva mu kasasiro mbi eri abantu gendo kisomeko olabe kakati ndoza bali nga bana Uganda tutandise okuba soba nabaga katweteyo project ebasole ddalu kasasiro amalata ku ngudo ennaku 2-3 let us be realistic and sure kungu omanye endwadde ziva mu kasasiro kakati tuyina okusooka okumanya are we safe in this country bali mwezi ayomba banzi bako concept oba bagibba bubindi bagikola nga tebeetegese bali mwezi ayomba banzi bako concept yange yali alinda ki ekirungi bakirungi banzi bako concept ate bali mwezo naye kanzi jotandikira ku radio 4 radio 7 na radio 8 ogeza mu galango ogeza mu bulango bagamba ki ku TikTok tebana kuyombesa bayombye ndabaga nguleta tuleta bulango wano ade agambye ono nomita chasina 049 omutole tabulango wano kubira ku family yo bali batya planning emirimu gyo era funa n'olugambo oluliko bonna ekyokukola kyangu nnyo mukube essimu mwogere kubanga programu ya lero tutandise abakozesa my M10 app olwaleero tutandise bwe tuti ne Adam kwaffe tekuyimirizika nze Adam Hello, Mr. Bajo. Yogera ko mangu sebo, thanks for the joke. I'm from Kawala. Okay, I have 2 questions. Can there's out of the question? If you try to make estimations, how many churches do we have in Kampala and how many public toilets do we have in Kampala? Me as a person, I can't give you that calculation, but Mr. Kong can try. Okay. Those are logical questions. Mr. Kong, they're asking you a land friend. They're asking you. I've passed the question to you. What is the question now? Ask again. Mr. Kong is gonna answer you. In estimating how many churches do we have in Kampala and how many public toilets? How many churches do we have in Kampala and how many public toilets do we have in Kampala? Can there's also some to No, you pick another one. I'll give you the answer later. You answer it. It's still asking. Churchill, I'll answer you later. I'm still putting my advert. It's okay because it goes with that thing of Kasasiro. Hey, so what's your suggestion, sir? Kubanga we are allowed to build a lot of churches. We don't build public toilets where there is a health problem. Do you think that is normal? It's not normal. It's not normal. That was my suggestion, that KCC should try to figure out, because if we have clean toilets, people will pay. Send a request. So you're suggesting that they should stop building churches? Yeah, first, before they build churches, they should first build public toilets, which are clean. Because people are getting sick. You want to mean everywhere there must be public toilets? We should, because we shall pay for them as long as they are clean. The churches will ask you that. Have they built in where they are supposed to public toilets to be provided? Answer the question is. They are asking you, don't answer. Because the pastors will tell you. Pastors will tell you. Yeah. They own that land where they build their churches. How does it affect the project? The project, what I wanted to tell you that the people who are doing this, even you can't build the church anyhow. You build by having authorization. From KCCA. From KCCA. We ask ourselves, why should people fail to get public toilets where they can pay? We have toilets which are very, very dirty. People are getting most churches are not located in the city. How are they affecting this project? No. They are everywhere. Justify your point. No, what I'm telling you is that if we are going to fight a question of malaria, the sickness,
it should go with the infrastructure we're building. You cannot build a lot of schools when you don't have toilets where people will go. You cannot build churches where we have a population where they don't have private places where to go. Because once you see, you want to mean that churches have occupied where they should build public toilets. Yeah, exactly. Not even we should be having more public toilets than churches. We should be having more public toilets than churches. Now, maybe you just hate churches. No, man. You just hate churches. No, not at all. Do you know why? Because most people, many people are sick. They are sick because we don't have places where to go and clean ourselves. Emyala yona ejude kazandi. In plastic bags, in what? Because we don't have clean toilets. They should build for us clean toilets. We shall pay. You're advising KCC stop giving out permissions to churches, instead they build public toilets. They should first really construct toilets which are clean and people are ready to pay. As long as they are clean, they will pay. Huh? Okay. Banaye. How many public toilets should we have in areas? Because according to my observation, I see churches have no problem with that campaign. No. They have a problem also. How? They have a problem because it's funny having more churches compared to the public toilets you should be having. But someone is suggesting that they rather be with proper garbage collection rules. I think that can solve the problem of and you see, that's another idea which I don't really disagree with. But see, the Prime Minister came out and said, you collect garbage. Now it's along the road everywhere. What was it? What was the idea? It's going to spend a week. You are fair to know the motive of collecting garbage. No, I know the motive. But the motive, you don't wake up and say, everybody's going to clean. Okay, clean, but do you have plan B? Until you cleaned in your area. That's what we have been talking about here. Yeah. Improper planning has caused the damage. Yeah. We have garbage collection has caused more harm than good. The problem is that we have people who are running the country as if they are running a chibina charu kumi. You can't come out and tell people correct garbage. It's okay. We have corrected and cleaned, but what next? It's a Saturday. Thanks for your submission. Thank you very much. Yonyolo mkulu amate. Zeriso linuma. Gotwale. Ana kungu mubi. Sabona. Kungu abaya kana okula bisa. Ay, yosajja ino mutibo. Yes, please. Bebale ko mwami bajjo. Ale sauna jiba tuyagwa kutudayo ku radio. Webale kuweereza mbadde njagala kubuuzaako ku Mr. Kungu. Mubuuza wuwe. Radio futi tugifuna wano ku internet simanyi oba buzibu ki. Tetugikwata ffe tetulina radio. Streamer ne Radio Garden. Radio Garden, genda ku Radio Garden jeriso. Ku streamer. Okay, Garden ne anziza. Kungu mulaba kanonda ku luzo. Bado yogera nange mwami. Oyegeze bule mutuma gombobi. Aleko. Udengo ofana Olungereza. Ale kungu mubi. Agala anti oborwe. Calvin Kayanja jambo. Kuna musiza Kungu. Oliotya ndugu John. Kwagala nnyo ne muganda wange. I'm calling from Oxford. Oxford. There was nsinze. Nkubuulire nze ne musajja Munnayuganda nazaalibwa Uganda naye ndi Munyarwanda ewaffe Rwanda naye nkubuulire
singa mulabe ekikolo e Rwanda luje kituuseko mwandibadde nga mugoberera ne mulabe ekintu kye tutuuseko ogenda kulaba cleaning ewuwo it's just starting naye badde bagamba ono omukyala avuddeko nagamba kati ng'ebitwala kasasiro awantu it's just starting bijja kubeerawo naye idea eyo nnungi 10 ku 10 support it mbagala nnyo kubanga munaye olabo ebiveera nga biri awo Uganda nnungi naye kakati ogenda kulaba naye kakati babe ne proper plan okulaba nga bakyukiriza ekintu kya cleaning now they are just it's just starting you encourage it it's just starting you encourage it kijja kubeerawo okay kungu wasoba kati osobola okutereka ne NSSF okumanya ebisingawo tukubiri note 28 oba etuya NSSF erikuli okumpi NSSF samula oyagala tukutereza obulamu bw'abantu satululida kungu akutumidde Joke has a suggestion. Which suggestion do you have, Mr. Joke? Radio 4, Radio 7, and Radio 8. Brenda program Talk to the Nation. The Andrew Mukasa Bajo. Brenda Apple no Kolashu. Awechi wetwera Brenda Apple wagambye kungu musajja mugendo jambo webale then satruli dogambo tya munange na mwena batugoberera tuliko TikTok live nonya Radio 4 Uganda oba Bajo events ja kubotulaba bulungi nnyo ate otese message njakuba mbawa namba kumujja okuyita mwamba njao tumalize ku nsonga eyo obadde ku Lord Mayor ne bali mwezo naye bali mwezo ave mu kwama ati banze bako project yange let him embrace it awe government amagezi ngabo yali agirese government ekive Bulungi nga kibuga kiyonjo kubanga ekibuga bwe kiyonjo that is bali mwezo zi credit kubanga bali mwezo yasetalwanye entalo kungu between myandi you Lukwago yalwanye entalo z'emyaka 15 neba na Uganda tebajjukira ye yetabye mukwera kuno bali mwezo obanda ne minister kabye kyo kutaka wa Kampala nga teyamulengedde agenti yawulidde nga naye yagambye yaleta program bali mwezo simulwanyi wantalo kati nakuzina abana ba foot soldier mbalaba baptoba wenjaga tugenda ba foot soldier batoba kitabula bali mwezo ne ba foot tebagala mazima gwampulira ku radio amazima gasigala mazima kungu sawa zina mu bidding projects nze nsinga BTL company BTL kimanyi okola activations mu bantu okusembereza company n'abantu njagala mpeyo promoter akola targets nze nkolera company targets nezijja nakola ko ne Stanbic Bank zi UCC zi KCB zi Rose Form companies zonanzo kwa nezifuna teke kungu you cannot discuss a business ngounya so bali mwezo yabagamba futu soja wabanga walonda bali mwezo nogende wengo yambadde bipale ngolinga abalalu tasobola kuli komenga wantu kufuna muli these people hate the truth okay yabagamba bateka wakamono yabagamba temujja mu office yange temusaniridde enviri yakabala bakati temujja mu kubanga yabagamba mayiro achi we yali abanonya mwaka lutya kaya yabagamba ko tumenonyeza akalu mujje mu office njaga tugende empola kungu njaga togera amazima kungu musajja ali educated omuntu omukyafu tayambika zina ina promoter musajja mukulu yali awunyaka mwana mugagendo senyolo limi mwana mugamba natandika okuganira boss ne bamwa milioni 5 runana kawumbi kungo buchafu bukumisa business konkane employee that person njaga tufe nale twetondere buchafu babu etondera kungo okuunya osobola kwetondera okuunya omuntu agamba nti yambala bulungi abakoze eki stop building a hooliganic Uganda bugo busirusiru omuntu agamba gendo sanire enviri lukugudu ngana wekwetyo ati munkwawa gendo maloko isa toilet gendo fune toilet paper wesangule onabe na amazi onabe ne sabuni oyonje bobo senya mu bibuno osenya olulimi obufana ne bulungi what is wrong with that akamanyira kama futu oja that's what I'm telling you zisura kuwoleza bintu bya kisirusiru is that a debate kitegeza bivuka bidaganti biunya what is wrong with that atunyoma so yatu fode bama uli masikini because of chafa abira masikini okwayo jobo yonja kungu ngandaba fere agule motoka ye wali na yamba de suit ngabo yamba na fere abantu because is smart who will employ when you are dirty
bali bozo mutufu nnyo yali promotinga buyonjo kuba mulodi wa kibuga temukuva kwena kungu ate omuntu awulereza muchafu ye musiru mputa muumba tutu musiru tategeera yabagamba nti bagenda mu office ngaye yali ategeeza bali mwezo nti ojote mu office yangu recommending wa mutumbo owunya ogeze mu office ogolodde saati ogeze mu office olina kabule mu mannyo ogeze mu office owunya enkwawa ogeze mu office osangiridde envira n'akuyamba atya ayi stupid nalina bakulembeze kabagamba onyomo teba futu soja byebiki futu soja kitegeza kuunya kitegeza bali bagala kota government y'abawunyi tuli mu bawunyi bali baita government y'abawunyi omuntu agamba nti weyonji n'omunyiigira mutwetondere bali mwezo ogeza ne weetonda obusirusiru obwo that hooliganism in the middle of Uganda temwagala kwogera mazima government yaki osobola kuba n'omukazi awunya akantu okimanyi nti omukazi ne bwakusanga okungu n'agenda bugenzi manjo feeling disgusted do you know that feeling of disgustment kati omuntu abagamba mweyonje temu mugambi buyetonde kugamba mwaga kutonda gwanga ly'abasiru so bade bagamba ye buyetonde watuyisizaamu amaaso oyabagana okunaba bali mwazo yagana ogula sabuni okusinja olukumi nokera n'ogula fedde twasinyisanga avuna kasowa kinga tetuunya ng'osenya olulimiro n'osenya amanyi wasenyiza kuvukungu tewanabange emizingo nyo ne bombo nola n'omuntu w'omukyalo tasobola kuwunya kati omuntu wabagamba obuyinza olufuuka olutalo twaba nti gavumenti katonda yagimu obuyinza yali agaana bagwagwa kujja kufuga so lwaki tabeetondera ng'abeetondera okwagamba okunaaba kati bali mwezi ageza n'akikola nze ngenda kujja ku TV mu buvume ng'abagamba munaabe mubeere bayonjo omusajja yali ategeeza nti bw'ojja mu ofiisi ng'onyirira I can recommend you somewhere kungu obutulira mu board meetings kungu okimanyi omusajja okuwunya obuwunya obulungi kisikiriza omukazi ompulira bulungi okimanyi omusajja okubanga talina kantu kowunya mukama kisikiriza omuntu kati bali mwezi yakyogera ng'omukulembeze nako yakyogera mu mpuuta ez'empuuta ati mpuuta omuntu atanaba bampuuta kungu omuntu awunya abampuuta government y'abawunyi bawunyi bali batuletera bawunyi kati kali bandi promotiza bawunyi kati gosobola kuba omuntu awunya akaluluko futu soja kitegeza musiru tasobola kukola define for me futu soja yali abagamba mazima oyagala omuntu akuwa omulimu kungu let us be like this kungu manyi mukweka muti abantu okubavuba kungu obuzibu mina muyina enkwe kati nze atate kivumo kyonna oli futu soja gwata ina sente gwe munaku oze kufunira omulimu ate ne kabolo mpunyerera akamwa naza musango okuba wampa akalu zakalulu kabawunyi sikagala zikibola sobola kwesimbawo kungu nsabiriza akalu aba bawunyi banangire bwatugambye okusenya bwatugambye okusenya tujja kwa kalulu akalu kabawunye kabolete mumpa akalu kabategala kona bamukalye mulyo okuwunya kwabwe bali okuwunya kwabwe bawuyonje babu compromisinga ngubuza kalwaki mulongosa kasasiro bate mwagala buyonjo njagala tubere bantu bakulu kungu bali mwezo yakolaki nalabye community y'abagwagwa nga n'ebikulembeze bigamba bali mwezi yadulidde bafutu soja bamugamba kabatuuse kangu buli kyogenda okubeera ku nsi katonda akimanyi kungu buli oli MP nakivuma katonda yagenda okukola simba na bafutu soja totyanga omuntu okumugamba amazima ekiremeza Uganda mu busiru butayogera amazima mubati obuvumo bwa bufutu soja kyeki buganda mupambuze nti aki nze bagenda kunkola ki ebisajja bakanga bafutu soja bagenda kunkola ki era bali mwezo yesibe bagenda mukola ki ate banamu bamulangira wa meya kakali nze okulondo wabasirusiru ndekayo kwesimbawo kungu njagala community y'abantu abayonjo kungu obuyonjo kintu kikulu kungu oli musajja mukulu obuyonjo lwaki toli mukyafu lwaki otandeka ettaayi lwaki osala ekirevu lwaki oyambala essaawa lwaki olinawo olokolekitiza oba omuntu omuyonjo lwaki olaga bafutu soja bafaanana eggwe bali mwezo yandibadde mubi olinga bawuliza bali mwezo yandibadde mubi nabagamba nange okuwunya kulungi he would have been a dense leader but bali mwezo is an international leader a meeting about international mayors a meeting about minister amanyi qualities kungo okimanyi nti omuntu omuyonjo okimanyi nti essaawa akabonero ka buyonjo okimanyi nti omuntu omuyonjo abawunya ng'ava mu body room ng'oleka mu perfume ey'ebbeeyi ya bulungi okimanyi n'omuntu gogeza okumiringa ngamba this is a responsible person nebino ebikyafu byagifudde ensonga biri ku internet biwoggana omusajja n'atulangira simanyifu abamu mulasi temwereeta bwe babaga nti bayita bali mwezi wakibo tebeereeta bo tebagala kubaba meeya ng'abeefuulira atya nze okwogerwa abagagwa olukumi mpagirwa omugezi omukungu ne mu byokutwala entebe okuba n'abaana abawunya ontwalamu omuntu omu nga njagala kali baali batutte entebe ekyabanyemesa okutwala entebe kuwunya na busiru
Tasobola kuwunya ate ng'oli musiru Katonda alakuwa entebe. Katonda agamba njabbawa bafaanane kasasiro. Njabbawa entebe bapromote ng'obukyafu. Banyize nnyo buli Gali banyize olw'okubagamba okunaaba. Zinagamba best friend wange ebimu ku byalo. Kale kankweka bwino. Nagamba best friend wange ebimu ku byatawala kumugamba kuwuja kamwa. Kati kankubulira ekyama. Ne twawukana n'omusajja omukulu nga olwokuba mugambe tugenda osenye olulimi. Nefuuka ensonga okumpalana paka kati. Tetukwatagana lwakumugamba nti nze bwompunyirira nkugamba nange bwe mba mpunya ngamba. Otegera kungo ate kungo bali mwezi abaagala nnyo because yabagambe mufaanana bubi. Bebivubaganya kati kankubula ebintu ebyasinga okulemesa gavumenti yabo okujja mu ntebe. Okuvuma buli kimu. Kanala bavuma lw'omushana. Kale nkulaga abasirusiru bana abagogoma Katonda yabateekako ekikolimu. Lw'omushana yabagambye nti Museveni ne bw'anaava mu ntebe nga toli mukozi tali kabe Bobi Wine nge yali mu ntebe tagenda kujagabira sente mu nsawo. Olina okuba ng'olina amagezi agafuna omukisa ageekola byavume muvume bwakolera Museveni byazira kulaba muntu alina numbers. Nza kungu nakowa social media kungu nagamba kungu tunule eno nagamba kigambo nyaga okibulira abantu njagala likes ne comment abayiga tukole sente tuvumbi kola sente kwa muvuka apulya ku radio fo kola sente likes ne comment ne kama apate bira makulu ulira lo musana yabagambi kiki andi katonzigyako kiki bali mwezi tetubulira biki ebyo edozi bizanya ku Dobozi liganyi. Kukumbate nkugamba. Dobozi lizaleli. Liganyi. Lomushana. Dobozi liganyi kungu. Lomushana yagambi. Okendezeri. Kungu dobozi liganyi. Ndidako. Bali mwezo uyazanya. Tazanya tetumuwulira fu. Njagala mpulira bali mwezo kibiti kyayogera. Muzimbe komenti y'abagwagwa. Muzimbe komenti y'ebiralu. Muzize komenti. Okay, dobozi liga. Tukomye. Aha, badogaje. Lomusana yagezi n'agamba abantu mu church. Nti gwe muvubuka gwe ne bonojjako Museveni. Museveni si ekizibu kye ky'obwavu kuba gavumenti z'obote waliwo abaavu. Gavumenti za Amini waliwo abaavu. Gavumenti byavumye oli bw'akolera state agent. Kasobi wakanyanga nga bigamba oli state agent. Kale sijja kubafana. Kasoba wakanyanga oli mugezi nga bakuyita state agent. Kati byagamba Lomusana state agent. Musumba wa Museveni. Bebireza bukemeko bwawe bukwata buli muntu. Kwanga balina ekyokulwanyisa bakuyita strategies kyafuka kivumo. Lomusana yabagambi ate nange nkiddamu ngamba omuvubuka mu Katonda mugulu Museveni ne bwava ku ntebe nze nkyogera bajjo ng'oli musiru atojja kufuna sente. Olina okutetenkanya. Ku mulembe gwa Museveni tekuli bagagawaliddeko. Bali bangi. Kungu wamala kulinda gavumenti ku kiiko okwekolerako ng'obeera ku pressure y'okukola sente. N'ebino birowooza bijja kujja biruutinge buluutinzi bibbe bifune. Bamanyi nti bwe tunawagira Kyagulanyi ajja kujjanga buli nnyumba agiwa akakadde. Nolaba mindset y'abagwagwa bwe batyo. Okwekolera kintu kikulu. Ovanku community lowooza okuwemula n'okuvuma n'olowooza talina kyeyinza okwekolera. So kati bali mwezo bumukeeredde. Bumukeeredde wa? Bali mwezo izerida n'ekisanja ekijjajja kuyitamu. Kyokka mukambula bafutusajja abakambwe bwe balwaki balonda Bobi Wine afuuka president oba basalawo. Kyokka balina kye bayinza okukola. Bati balonda Bobi Wine ayitawo. Mulimu abantu abategeevu kungu. Amuvubuka omugezi nkubulira ku TV ku radio kuno. Ompulira bulungi kungu. Olina okuba omuyonjo ke kabonero k'obugagga akasooka. So okuba omuyonji kanyamba abavubuka basumulule. Ekisookedde mu bulamu olina okuba nga towunya kabina, towunya nkwawa, towunya kamwa, owunya perfume, toyina kitundu kya mubiri kimu kiwunya. Engeri bayonjamu akabina onaaba n'amazzi oli musiraamu. Eddagala ly'akabina mazzi. Leka tuyigirize abantu okunaaba. Eddagala ly'akamwa kusenya lulimi n'amannyo eri gigakoma. Ejjagala y'obutala typhoid butanywa bijuisi mu bantu bakyafu. Omuvubuka olina okuba n'amazima. Ompulira bulungi. Omuvubuka olina okuba nga toli mubbi, toli mufere. Omuvubuka tolina kumalira sente mu bakazi. Bw'ova ku ebyo ebintu otogagawala ng'ojja nkwaka kadde kamu. Naye osanga omuvubuka yawunya akamwe ate abantu abawunya akamwe baagala okukuba kiisi. Omuntu ayagala okusembera mbu ayogera kumpi. Nze nalaba ku bantu abalina kaboole mannyo. Asembera kumpi n'akuwunyirira n'owulira ekivundu nga tolina bw'omudduka, tolina bw'omwatulira. Nanyi ekimu ku byankyayi abakazi muntu awunya kamwa n'amukiisinga ne babeera n'omukazi emyaka 10. Abakazi bazira. Nategama tata gundi owunya akamwa. Abantu abawunya basembera bakuba obwama. N'ababa boda ng'akuvuga bannanga ababoda bawunya obumu abamu. Nze wali omusajja anvuga. Ali awo makindye buli lwemutulako ngenda nkutte ku nnyine ngata ate banyumya emboozi abawunya. Then gwe kizibu lwaki tomugamba? Namugamba nangamba ndi mulwadde bulwazi. Ne mugamba genda bakujjanjaba olubuto.
akaboneko omuntu awunya kwagala kukuba kaama baagala kiss kungu abantu abawunya akamwa bakuba kiss naye omuntu kwali muyonjo bawunyenyera n'akamwa k'omukazi kati se kungu mu mwaka nyiza okuba nakakisingayo omukazi omu mu bulamu kino nkiddamu nkubulira byaddala nze sikuba kiss kungu kankubira nze sikuba kiss kubanga mpa nti to get another infection from another person sakala kati sikaza kubanga nze nkikunyonyola entya nga tuvude mbya speed nkikunyonyola entya akimanyi nti bw'okisinga osobola okufuna ebirwadde nga mutwalo gumu ndaba n'okutikita okimanyidde kino mununa mabeere gokka kale wulira uli mu pulogulamu yambagazira bakabafu ate tosoma message omusajja amanyiddewo kakati maze okutegeera lwaki bakusuulawo kati kungu badduka kanjigiriza abasajja nakino kankyogere mu ngeri ya kintu kikulu kiss is more love than sex ati kungu mukusomesa ati nekyenkugamba tovuddeyo kungu nekyenkugamba tovuddeyo okimanyi nti kiss eragala ava okusinga sex okimanyi nti osobola okugula malaya notofuna feeling kandi okise kungu osobola okukisinga malaya okimanyi nti osobola okwebaka ku malaya nga tomukisinza wulira kungu kyenkugamba kungu okimanyi nti kiss nziba okusinga sex teka radio tusomesa abantu ate gwe wantankudde aleka kati ate onzijjayo ensusuze nagambye wiki program is this at 8 kana abantu balalu ate temwagala mazima ate kungu tusoma comment so nekungu wagudda anagaira program ki tena kungu na bintu byakugamba bya mazima nako ado dalako sema comment kungu tate kungu tate kumutaka tusomesa abantu nabo tugenda kuddayo obukubo bulango kati obulango bulake tebadde yabula akati zoipa yenkweso kati simaze olimba kongo twaleyo buyayebo ate nakwangambye nti kisa esinga sex mbale ngenda kunyonnyola neera tesina ngenda kinyola mu ngeri y'ekikulu sigenda kuwemula tobyogera don't even kina buzibu sex ne kisi that was should be after 10 atafuta 10 kiti sex tetumwogera mu program kale okwegatta kale nyamu ngena gamba nyamu kiri okay ngena gamba nyamu kati dayo ku radio ngamba nyamu kati kasomesa abantu kyebadde mbagamba bakitegeere okay faida chikemu emane oyina obulango omusajja gwe awo tugenda na uninterrupted atekeko satulu leader akubuuzeeko muteeko omusajja wange satulu leader nga atavuddeko naye kungoli mutiitiizi jigijigi ngena kosa jigijigi sawe mityano nkulabye yakulimba sente si yakulimba sente sente zawo nazivaako irabe tweri kunkati sebo tukira ku nsonga tuddayo tompapya nawe bajjo siri mwana muto kale vaako ogende ojja kola live baleme kupapya adaga oza twagala nyimbe twagala nabo aleeta olugezigezi mutompapya lwaki omupapya asirwalire muli akolera live baleme mupapya abantu baleke tubapapya nze ate njagala akamanyiiro gwe mukola okoloza njagala akamanyiiro mwami mbadde banna kati yaloza tunonya betukyaza mutompapya agenda akolera live awereko amateeka entondo gweyina nyingi asagala muntu atalina mpisa tonaweza myaka gya ntondo mwami badde nekungu nawe ogenda nnyo mu bulango seconds 10 zokka kadi akasembayo musajja omuggyeko nga yakugamba tomujja mutompapya agenda akolera live yagiwereko amateeka nze bagale negomba abawuliriza kongo nakowa likes ne views nze kuberebemba n'abantu 2 nga bategeera okimanyi zirembera ku live ngereko abantu 10 nga bategeera kimmala nze kankyayagala guno liita yani ate kati obuzibu oyogera ebyekikani okugambe liita alina kyagamba liita wuyo muyambeko naye kungu katonda akusaasire liita wuyo awo kungu katonda akusaasire
obulango ogenda mu bungi asemba yo Sebo how are you? Sebo fine, how are you? Yenga wona bayogeza luzungu abali neyanziza tukwagala nnyo byoweereza sorry tweyanziza oweereza bulungi naye nga kyoyogedde mazima omuvubuka yenna alina okuba muyonjo nga tatatuuka mu ofiisi ya muntu alina okuba muyonjo yankubiriza abavubuka bonna bannaayo obuyonjo kikulu nnyo kubanga bw'oba oyagala kubanga ogenda mu maaso olina okuba nga muyonjo mu ngeri yonna era nga nze mpuliriza programu zo I'm very happy with what you're doing naabo abaana abawagira enkyukakyuka mbasaba kintu kimu nti enkyukakyuka etandika nabo you must be yourself first respect yourself bana ebirungi mujja bitukako nyanziza nnyo kandi sebo kadde bali nnyo kubeera ng'okyali naffe program talk to the nation ne Andrew Sabajo tuli live TikTok ne mikutenera gyonna messages za mwenzirabo wano quite a number of them please keep them coming tugende mwami wakikomyewo kati kyembadde ngamba jigi aba nyamu okwenywegera kintu kizibu okusinga okukola jigi kungo osobola okusanga omukazi nemukola jigi nga wakamulaba naye tosobola kukola kwenywegera kyembadde ngezaako okulaga era kungu kyemmanyi bw'onywegera mukazi omu wewaka era n'abakazi kamba buli olabira omusajja kwagala ye musajja agamba okunywegera kisi wakiganyi twakiganya okunywegera kuzibu nnyo okusinga jigi oba nyamu obadde okimanyi tolaba abasajja bagula abakazi baako kubo kuba jigi kuba kuteekayo kudduka genda kukola birala kati ono okwenywegera kibayita tululaavu nze mu bulamu nyiza okona akakikolako omuntu omu bukyangambaawo kati njagala obuyonjo kintu kiki kikulu nonywegera mukazi wo nga we nowunya olusu owunya enkwawa owunya akamu kati abavubuka sagala mukitwale bubi mweyonje tosobola gaggawala nga oli mukyafu okuyonjera butegeeza bali mweze yensowera ebaga ate ye mukulembeze omutuufu kubanga era balabye abantu nga bayombesa bali mwezi bagamba kino ekibiina kyali kyabawunyi omuntu okugamba obuyonjo kikunyiiza buli omusana okugamba okukola kimufuula state agent kungu tulina okukyusa mindset y'abannayuganda tubabuulire nga amazima kungu bino mbikubuulira buli lwokwata omuzina lyogere ekituufu tofa nga kabampane wa likes na comment kungu video zitambule gwe munamawulire atrendinga emyaka gyona n'obunoonya nakuweereza akakadde tomulaba you rather be with one bajja sobola okuwa emitwalo 10 okusinga eri trending kinali nkugamba ensawo ngenda zikwata mu leero nekye nkugamba ngenda ku 10 isobo likulidde leero likulidde kyembadde nkugamba enda akotumala obudde ekyo kyakuweddedde lyakodde kati oberamu ne bajja omu asobola okuwa 10 noba kuba nesimanyi likes ogenda kudduka mu motoka emisinde asobola ekisinza osumbuwa abavubuka baagala kabampani kati bali nze ndava mu ntalo za social media bina baby aluwa banna simulabyeko bina baby olimba onzija kumulamu no bina baby commenting emanyi otegere kyengamba kungu nti tize nakula tokyandaba mu ntalo kuba kati boddayo ku university okusoma wesinywa olaba nti social media is a scam nti kungu training ne that training ekuwaya kakadoro nako kati nze bajja omugezi ngamba kangende nkuloli ka restaurant mfuna 10 gobera mu training bakuwane bannange yakunamye bannange yawe mudde bannange yanyumye ebyo bikyalya bantu kungu buli muntu kola ba training ku social media okwo bajja tuka mu myaka 3 mu 5 bamubuze wakola kimbo likes ne views kati omuvubuka yenna ngoli ku social media va mu bintu by'okuwemula abantu va mu bintu by'oku trendinga kola video bali bigira abantu 10 nengo osologera mu company baku endorsement wali musajja mwita Samson Kasomba abuze kibuzo lero ku Twitter ku X nakati abavumya abantu emyaka 5 bafunye eki era bawemula ate bavuma ebitundu bina bavuma ekya wakati ne bavuma wano mu kifuba ne bavuma emanju ne bagamba Museveni tumujjeeko bijja ko mwamu kye kintu ekimwe kyagoba intellect okubera mu struggle y'abagwagwa kungu nkiddamu teri mugwagwa afuna buyinza nkyogera ku TV kuno ne ku radio kungu nze muntu asinga obutayagala government ya Mwami Museveni nze singano gigamba amazima nesikajivuma nenjibuulira ensobi naba bumalika kubateeka ku group emu mu biina byonna mbawulira be basinga okwenda osinga abavumi baba manyi kandi bava Martha
Martha Semakola bamayita obuvumo bulina kye bukola bavume mu bajjo nze nzikiriza buli muntu ayagala okuvuma nvume kyenjagala Martha Semakola yakoze simanya yogera wali musumba mulaba kuti ne bamuwayiriza mu malaya yeetunda andata ina gyenvudde kungu toyina gyenvuddewo buli muntu ayina kakati bwemugamba nti Martha yeetunda nekimujjako kukyaki kugamulaba sachi hooligan tebusobola kutwala obuyinza butwali organized fiat Uganda bagala gikomeramu obusiru Museveni abafuga n'omwana wuyaze Muhoza ali mu kujja bicha ali mu strategy mu yakwemula kuvuma state agent bimanyi nti bija kujja ko radio but state agent wagamba bija ko radio bika but state agent bajombeka kakati Museveni twamulabirawo kati lwaki mwamwakaloba mwamulabirawo kati katonda yabikolomera anti gamba tamanyi nti Museveni akola ne ba state agent ba opposition manyi state agent abade mu opposition state agent is a pillar bajo ba state agent mukozesa akutusa jolaga obuba bugwagwa musima is the state agent kivumo bwemba state agent nja kubirange ebyama mu government mbikuwe bwemba state agent wa opposition nja kubirange ebyama mu opposition mbikole ki kati kitwalwa muntu wa magezi okumanya state agent si kivumo it's a type of tekusobola ati kachoba katonda bibonere katonda iboneleze myaka emirala 10 nira bakyali basiru ati katonda yalogga eddogo jeri neddogo lya tebasobola tebalina magezi kwa tebalina content gotula kumuzira ko nosomesa abantu kinda kyamu ensi ne kuuliza le kubala mu magezi kati nzina tandikira mu kuvuma ne ekyanyamba sawe mulannyo ne nalaba nti mu kuvuma na losing deals sawa zino ndi mugamba bantu muyamba abavuka oli mukweza bujja muyamba abavuka bafe mu bwavu kubanga obwavu buluma kungu obwavu buluma whether you support Museveni or you don't support Museveni whether Kyagulanyi go webika whether webika Museveni obwavu kintu kibi amuvuka jawo obwongo kwanga omuvuka agana le mu okubala nti nonze mupi wanga ndane mupi we nakwa Joel Senyonyi Joel Senyonyi yafunye sendeze motoka 315 afuna omusalo obukadde 7 afuna budget ya leader of opposition azimbye za apartment nza muwagira awunya amfunye eki osigadde mu kuvuma nakuwe mulanga atofirira Senyonyi afuna Tawala banna otegede bunu kyekugamba kati boyogera ko ekyo ogambye osigadde mu kuvuma kuwunya nakuwe mulanga mbako bale tutulire kugambya afunye zemotoka 315 afuna budget ya leader of opposition n'obukadde 7 gwe akoleso ina kabole takugambyeko owulire emirembe owunya amannyo tangambyeko no ochawe mula ne Senyonyi yali awe muddeko Senyonyi mukyafu mwegendereza nnyo Senyonyi mukyafu Senyonyi yali awe muddeko muhozo wayale ne wabanyiza afuma muhozo kati gulacho kopa Senyonyi go wagira omukopeko lwaito kopa Kyagulanyi obuyonjo Kyagulanyi mado tube bayonjo lwaito kopa Kyagulanyi kubera muyonjo kyovolaba nti omusiru asiriwalire ddala omugezi akoleki ebyo omusiru omugezi yalya kungu bwe mutagambe bantu bano mazima ga wansi nti mukyabona emyaka emirala 3 nga muganye okwekako okutegeera kungu badde okimanyi nti omuntu afuma afuna ekikolimu nkubulirayo ekyamatonyiige 99% ku bantu benda babwemula abavuma baavu teri mugaga abeera ku TikTok nga alinda kuddamu insaluti kunguze bogenda ku TikTok nga nti ninga embizi bangamba nasiga gempologoma nafa coach omwana najja nagamba abantu bajju yakwata empologoma nga mulaba yagikwana kati netegeera nti kati obwongo bwono bulowooza mpologoma ziningira n'embidi nga nenfuna emirimu teri muntu abeera ku TikTok 99% nga alina amagezi bw'ojja wegereza buli bantu abeera ku online baavu bazibu tebalina wadde ka property bwe kati babeera ku TikTok scammingirako bantu teri muntu alowoleza mu views na likes ali kulakulana kusabiriza kyovula nga bagagga bayetano nkuogereko kankwena kano kategeere okimanyi abagagga batuufu tebajja na ku social media abasajja abasuubuzi mu bikuubo besirikidde basentale sentale avuga emmotoka ya kawumbi tosobola namulaba mbu alina TikTok account tayagana mawulire you get kungu jangu mawulire ngo ina product gyotuna nti ndi mutegese wa bivulu ndi muna mawulire kunga gwe mulimu go naye omuntu katoli muna mawulire tokola mu bivulu toli muyimbi kye kikuleta mawulire amawulire galina kalungi ki akujamba nti bamanyi andati omwana afuna bu views wa nafuna abantu 10 tusimanyi tenike bandabye kino kyabadogamba kirwa kikengamba ne budde bugenzi omwana nafuna tenike views najja ne yewana olaba bangoberera neno bano omukazi nga mama nacha ina restaurant ye olona kwa banking emitwalo 10 ngasobola mu KCB ne mwaloni ya milioni 10 asiga gwa ina tenike likes era bakusenga
Mama Nacho yakusinga mama Tina wa Orient nda akusinga. Yekulira. Asinga bano celebrity ba sokolo di celebrity zamu. Omukazi yana restaurant Orient bamuyita mama Tina. Omanyiwo. Manyiwo. Kakati atunde mmere unakwanyiza kuba afisa akakadde. Nete lya mumanyi ku social media. Nego social media okala ntalo. Simanyi ndi mulogo. Simanyi kuwalana. Kati ufuna ki? Views ki? Zochana mukyalo lonkana ne views. Wekolera bibyo. Otegera na kati nayiga okola mukasiriso muvubuka mpuliza ko radio. Toyogera nga plani zeri bantu. Kola plans zo mukasirise. Mukasirise atokole mukasiriza utusete ulisode mu service. Ze yogerere. Baja kola bakaye kati bajali nye dala. Kati baji ya chuse integera. Kubanga abantu abasinga ne social media is a scam. Kubanga 99% abantu abali ku social media benyini nabo betaka katonda ko bayamba. Chovala ngo mtu akomenya na kungujira ogutwe. Kubanga ali desperate taina kidako. Ngachala abantu kungu byali oli bibye. Ni akulabanga gwali mu biroto bye. Omuvubuka abera ku boda ye naavuga okuva ku macha na afisa emitwalo 5 asinga omuntu ali ku tik akero ko kana ku live mbala ku TikTok obayitire bakera bagufula mulimu kusabiriza abera mbu ate buli lovu mufune ekikolimo nze kubanga nze kati kongo na kyuso obulamu okuva nava ku social media tokyali anze sagala tokyagenda mu choka ba content nze nsobola genda mu kati nenkola YouTube Simon nega yiride wiki tokyagenda ibuza kasuku luli wagenda kasuku nega yiride omwezi mulamba katwalo kyali onoga kamalega wa mukasuku kale kampeyo ko Simon akolumu kwanga boba basasula nesi byagamba munonya linnya boba li ku mulimu bakola which is not bad bad kwanga kati kasuku wakuchaza nafuna views yafuna ki asasulwa Simon wakuchaza afuna ki nesi sikyagala mu njogera abantu bampane bampeki n'abantu ejale baluma abampanyi walwagenda okugamba nti kuchungu wayogedde nyo kwata yakakani tebakufera sente bulijjo ku masimu awo tebakufera baganti ku tukutenga omusajja w'emitente yakolimba nazi divasinga kigeza abantu betuweereza batusinga obwavu bali bubi nnyo kakati ne bompa views ne botozipa onalega nagamba kongo nku following and faniwo nagamba mubuzo ompadde ki nenda banna abantu bange ndagala kakati go yagala ababo nzabange ompadde ki kakati kiki oyegala oyige mu bigambo bino omuvubuka yigo okwekolera omuvubuka ava ku bwenzi omuvubuka bera wa mazima balo banga gendo tu recommending mu banka batuwe loan nga tonna genda mu banka kufuna loan oyina amazima abantu banji babuleminga zi banka buzitunda ebyapa banka yetukiro tunde ekintu kyo kitegeza wajiba olemereddwa baga to bubbi wabwe ne babu twisting ne babufuula mu ensobi botwa yambe Uganda no kuddangulu banakenya abana bakola nabadde ngenda Nairobi weekejja naye Nairobi abana bagoberera babuzi bandi kasazo bana Uganda bandi badde babuza ababaka tuba wadde sente ze mmotoka mufuna omusaala lwaki tulina amalwaliro amabi lwaki abana bafite tunasasula school fees pali mukola obaula ngo ofumye mbaka nsana kuchawa wafuma omubaka wange sebamala noka sebamala yakulisa bana lwaki awagira abantu muze mpagira kongo yantegerera ne Kenya buli muvubuka yetegerera kasola genda mu Kenya nosanga muvubuka mbwa wagira kungolo kuba yogedde omuvubuka wagira police omubaka wange mufunye mu police ki yankolede health center fili ya supervising ze somene batate kamba bayizi zebala muyanda zente abaka ba parliament bona betaga kuvaawo obeta mu constituency kungu nga temuli dwaliro nga leta gali dwaliro baliba no ganto limbaka wa parliament ebizu byonna nga tobimanye kwanga bano opposition ne Museveni basiriwaza Uganda Museveni ali na opposition eri Uganda binaku bibonabona kwanga abanako babonabona ate kibabonyabonya bugwagwa waabwe nabo janga bajo bagamba amazima bakola banga yogero obubi kungo oyagala bana Uganda bakuwane jango bagambe mama wange tata wange oyagala parliament ogijewo parliament ina makuli sente bazize mu bantu parliament yekola ezo sente baziwolaba nako amateeka ga parliament bakola gawe gakwegabira motoka na sente baziwaba nako Raba nako atabayina dobozi mbera banaku tugamba tukoye kakule nagamba kungulwe nkola program ngugamba okulonda kuveewo parliament eveewo ebina byobufuzi biveewo tugambe tufuna tuli bananso omuntu agala service delivery ennaku singa teruma abantu parliament efuna 1.2 trillion omwaka sente zize ku bantu olabe nekati Museveni yamanya nti mwenzija we parliament nezija we binabyo obufuzi siwangala ku ntebe boba yagala population nezukuke etwale government ejewo politics wa binabyo obufuzi ne Museveni ekimuyambo we ni ale mwasikawe owa nopo asikawe owe fudisa asikawe owa DP asikawe kati bonna bajira opium ebinabyo obufuzi opium of the mind banyo enjaga yebinabyo aki osanga owa nopo ngakola bimbu gotompagira oli we ni ale no sanga we ni ale mungalaba buyo we nopo oyimandi basona okwetolo ebinabyo obufuzi
Okimanya ekyo kungu. Singa twali twagala abantu bano okusumulukuka, singa tetugenda mu kulonda kwa Museveni. Kati okulonda so kuve kwa va ku bantu batiki. Unagambye abantu bolike nakwe baluma. Kungu tongamba abantu nakwe beruma. Tuli mu bitu bya magezi. Va ku bantu abanako nakwe beruma. Ndagendekerawo kwogera mu kakati olekere yako ku modelo tingira. Kati mpuliza kye nkugamba. Singa kungu nawo mbuzabuza. Okay. Programu ikwata amasimu. Singa tukera ku machana tuwechanga naganze sigenda kuwagira kibina kya bya mufuzi na kimu. Ngenda kuwagira police na muntu ankolera. Singa Uganda tuli bulungi. Ekitegeza bibizo tuzema. Byebisire edini. Njagala nye edini. Nenja ukana mu dini mbi. Nenja ukana mawanga mbi. Nenja ukana mu bina byobufuzi bibi. Onakole muri wona political parties kungulo nakole mugenda okufuna obwetwaze. Okay. Okay. Kale ku 075 ndomulideko ku bya Witonze. Kakati President Museveni kulabya post jotadde otendereza Dr. Nsokera ddala okwebaza Dr. Muganga. Ekifo kya mise myaganya jenga. Ekifo tiyafunye ekifo naye asoso kuyoza Witonze. Ekifo kitegeza President Museveni yakiwa Banyarwanda mutima mulungi. Ntegedde nti ekifo kya internal affair President Museveni era kyagala mu Banyarwanda. Ntiro kukibawa yakijjamu Omunyarwanda n'akiddiza Omunyarwanda. Naye baza okusomako kuno Professor Muganga yasoose okuyoza Witonze. Ku kifo kibabadde bagamba nti kyandibadde kiki. Ekyali ekyo. Era ne neebaza nti wadde Muganga baamusuula nabali abasatu baakola ki? At least there is some justice served. Muganga n'atakibaamu ki? Naye Muganga alaze civilization and maturity. Na yuza Witonze. Omusajja otasana kubeera ku planet Earth. Muganga ali mu planet nchamu ku mutima omulungi gwayina. Muganga oyo mulaba awagidde abayimbi, awagidde bannamawulire, awagidde ba promoter. Kugamba is a gift of this country. We thank you very much Muganga. Witonze wadde oli Munyarwanda tokola ku nsonga z'Abanyarwanda bokka. Kola ku nsonga z'amawanga gonna. Nze singa okulwanirira Abanyarwanda mu Uganda because we are one people. Abanyarwanda tubazaddemu, Abanyarwanda baganda baffe, Abanyarwanda bamama baffe. Kati kyesaagala kutiitibya Abanyarwanda amawanga malanda mugabonyabonya. Njagala babeewo obwenkanya nti kungu Omusudani, Omulugwala, Omuchope alina equal rights mu internal affair. Ng'Omuchope bwafuna passport n'Omunyarwanda bw'abakola ki? Tuzimbe eggwanga. Tuzimbe eggwanga eryenkya kubanga kiriza Uganda tokyasobola kugoba Abanyarwanda mu Uganda. Kubanga Abanyarwanda ye second biggest population ku Baganda. Obadde okimanyi. Oyimanyi Abanyarwanda bangi nnyo kungu mu Uganda. Kakati Witonze, bamuyita Witonze. Era linnya lya Kinyarwanda olikola ki? Kiseka Witonze. Kasito nyamune lye Kiganda Kiseka. Serving abantu mu magwanga gaabwe n'amadini. Ajakola musajja mu manyo yajakola. Okay. Naye yafuna obululu. Yafuna obululu bubiri n'ekitundu. Museveni yayambye muyambe. Sindika WhatsApp. Encha kulonda basentebe. Okulonda tekuyina makulu. Okulonda tekuyina makulu. Ngamba nje tugenda kulonda basentebe. Anti bina makulu. Chairman agenda kuyamba ki? Kuzira msantano bili chikumunya. Zero msantano bili chikumunya. Zero stop kumunya chikumi munya. Mayimba jugenda kulonda encha. Nze sigenda kulonda kwate biri mu makulu. Wesimbye siso ngenda mu biki ebyo. Nsobola kwesiba mu ebyo bitayina makulu. Yebe sibu government ye. Tayina makulu. RC1 ye government ye so. Ngoma mvumo kagenda okole vama kuunye nkwa wambo ononyeza ero sikalulu. Wanjise genda okole. Vama mitu byekiyayi. Funa headset says to owulira abantu. Why that day? Okay. Nedda. Radio 4, hello. Sabo. Mkula yakala kunsomesa wenno kule mirimu jangu. Nedda tompa magezi mugana wangu kwecho. Hello. Sabo wabali kuuliza. Esimu ilimu chiwogana mugana wangu. Sikufuna bulungi damu kube. Tubelenga tuuliza kwenye. Radio 4, hello. Wanyi munai.
Yes, ndugu Mandela. So what's it? I know mukazi. Alina chimugambye. Okay, tutegere kisaduku. Radio 4. Ada. Wanji munai. Yes, ndugu Saro. Saro. Nganyiga. Bali munange bali nyosa. Bali mwezo mutufu ala abantu baogira bali mwezo. Sebo. Owa. Wanji sebo. Bali kuuliza munai. Mwebale kubera kunsensuze. Eso. Okay, bali nnyo kwagala bajjo hala. Hala. Why? Okay, kafunono. Sebo. Masimu gagala kwechanga. 075 beri 10 Sebo. Wanje. Bali kuuliza Sebo. Ali wano. Lwaki ki? Yata mamwedde ko. Sebo yata ibnozo checho. Ogenta tuli bubi. Sebo. Wanje. Consensus. Kale. Tegeza abana Uganda amazima mugamanyi. Bali kuuliza. Okay, wale nyandogo. Radio 4, hada. Sebo. Tuli wano munai. Kalungu, yes. Ifutu soja tebitegeera. Kale. Sebo bali kuuliza kitu eyonje wanje. Sebo.